Nate olunaku olwaleero tukomereza omusawo Nelson nga atwongerayo n'emboozi yaffe era nga ayongedde okulambula ebikwatagana n'amannyo era nga leero atulaze obujjanjabi obw'enjawulo. Bwe nagambye nti obujjanjabi bw'amannyo bwa njawulo, omusawo wo yasalawo ki ky'osinga okwetaaga ekigenda okukuyamba oba ekiri beneficial gy'oli ng'omulwadde. So amannyo let's say aga gaba galina okuvaamu, waliwo ago amannyo yes ge tuba tulina okugyamu nga maybe e solution yokka gye tulina. Aga amannyo let's say agamenyeka nnyo, erinnyo lifunye ekituli ne livunda ne limenyeka nnyo, ne wasigalayo maybe emirandira nga yokka yesigadde mu kibuno nga tegakyayina any other hopes oba ekirala kyonna kye tusobola okukola, aga amannyo tuba tugagyamu. Wano omusawo Nelson atongeddeyo ng'attaanya embeera eviirako okugyamu amannyo. Amannyo agaba gaakula bubi, naddala aga amannyo agaba gasembayo mu luzungu tukiyita wisdom teeth. Aga amannyo bwe gaba gaakula nga gaakula bubi nga tegayimiridde upright nga bwe galina okubeera, gaba gavaako obuzibu obulala maybe okukosa ekibuno, okuaffectinga amannyo amalala gaba ganibbalinze. Aga amannyo era nago tugagyamu kubanga gaba tegagenda okuyamba oyo omuntu, so option iyo kajje tuba tulina yakugagyamu. Mu mbeera y'emu agenze buziba mu kuttaanya ku nsonga y'okunaaza amannyo. Amannyo ge tunaaza nga bwe nagambye nti bw'olya emmere n'otasenya amannyo ne bisigalako ebyo ebiba bisigadde mu kamwa ne bikwatira ku mannyo, oluusi bivaamu kye tuyita kabooli. Kabooli akwatira ku mannyo nga akasenya kaba tekakyasobola okubiggyako ebyo bikabooli ne bivaako bulungi. Kati awo aga amannyo gaba geetaaga okunaaza oba kyewandiise nga dental cleaning, oyinza okukiyita scaling and polishing. Embeera eviirako abasawo okusalawo okunaaza amannyo g'omulwadde singa abeera akyalidde eddwaliro. So kati ezo structures bwe zirwala, oluusi osanga ng'amannyo ganyeenya nga ganyeenya nnyo, oluusi gavaamu goka. So ekyo kiba kiraga nti ekisapootinga aga amannyo kyafuna obuzibu, tekikyasobola okusapootinga bulungi. So awo kye tuba tulina okukola okunaaza amannyo, then ne tulaba ekirala nakyo era still kye tuba tusobola okukola aga amannyo ne gasigalamu nga tegaluma. Abantu bangi beesanze nga bavudde ku bintu eby'enjawulo, tugeze ng'okuseka, okulya ebintu ebigumu n'ebirala ebiringa ebyo. Wuuno omusawo Nelson Mbabazi ng'attaanya ensonga y'okukozesa amannyo amazungu wamu n'emigaso gaagyo. Amannyo amazungu gaba gakuyambako okulya, gakuyambako okulabika bulungi, gakuyambako omukwogera, then era still gakuwa confidence kubanga ti bw'oba nga olina amalibu oluusi oba tosobola okwogera bulungi mu bantu. Emboozi eno yakwongerako olunaku olujja agaguddewo mu byobulamu wano ku Gudde TV. Ndagira Doreen Tricia.